Enteekateeka eno etandise na kwolesa ebimu ku bintu ebikolebwa amakolero gano era nga kitegeerekese ng'amakolero agaweereddwa ebbaluwa tegagenda kugibwako n'ekikumi. Ssenkulu w'ekitongole kya Private Sectors Foundation, Steven Asimwe, asabye bannamakolero okwongera ku mutindo gw'ebintu bye bakola asobole okuvuganya obulungi mu katale k'ensi yonna. I tell you the truth, there are some things which I say, like these bananas. Bagamba matoke gawa no sima lunji gaino wadi gaina chi na yungu ntua fwa wabulijo bana wantu wangenda London wangkola chi bulijo watu wale bintu nebabi tundi elimu butali na yungu andi wade bintu kusinga wu singa the people who produce them abeno babali ngabali yaba ina mageza wagenda nebabi tuwala yu. Ate ye akulira kitongole ekyekebejja omutindo gw'ebintu mu ggwanga kye UNBS, David Livingstone Ebiru asabye gavumenti okubayambako ku nsimbi ez'ennyongereza basobole okuyambako abatandisi ba bizinensi entono okusobola okwewandiisa bafune amabaluwa gano. As we are saying, we need to help them to be a success story. So from your small facilities now, we hope that with UIA being present here, you are also eligible to start applying for what? For land, so that you go to a bigger place, organized place, with all the facilities that government is providing to what? To manufacturers. Boba namakolero abaganyiddwa mu nteekateeka eno basimye ekitongole kya UNBS era ne bategeeza nti bagenda kuyambibwa nnyo okufuna akatale munda mu ggwanga wamu n'ebweru. Obuyambi betuwadde UNBS batugambye mbuno bugenda kuyamba nnyo, tebugenda kuyamba companies 319 wabula companies 5 okufuna certificate eziri waggulu mu 7. Weewaawo ebintu ebijja kuyamba nnyo kampani zino. Jukira, bw'oba tolina certificate tusobola kukola ki? Kutunda bintu byo. Naye ati bw'ofuna certificate ya UNBS osobola okugikolesa mu East Africa yonna. Kwandi ya gadi buli muntu agezeeko afune egyo certification. Gw'olaga nti oli mu kkubo ya kufuna certification, tukuyamba. This is not a police state, tukuyamba ne bakusasulira ne bakulaga certification ebyekola ebintu n'oteeka ku katale. Kakati ebbugumu lyeyongedde mu mwoleso.